Eyaliko omukulembeze w'omupiira mu Uganda Dr. Lawrence Mulindwa asinzidde ku mukolo gw'okutongoza ttiimu y'essaza Mawokota kw'ossa okusonda ssente n'asanyukira eky'abanna Mawokota okubeera obumu. Tulina okwenyumiriza kwa maanyi nnyo mu ssaza lyaffe lirere Mawokota. Essaza lyaffe nakazadde waffe twazaalibwa ate n'emirimu nga tugikoleramu. N'olwekyo obuvunaanyizibwa bwa buli Mawokota n'abagaliza Mawokota ebirungi okulaba nti tukuze essaza lyaffe. Kimpa desenyo lini nyo walero ngaba na mwaka kusoma tukusinga na wamu mitubako mitutesa nenge lichie tuzunza okuwa gira msaza ya kusoro kukaina mumaso. Omukolo guno gubadde ku mbuga y'essaza Mawokota e Butoro era wano Kayima Omujja ow'ekitiibwa Nannono Sara asinzidde wano neyeebaza bannamawokota olw'obuwagizi bwe balaze ttiimu yaabwe. Abantu mwenna mbeebaza obuwagizi bwonna bwe mutuwadde n'embeebaza okujjayo ekinyusi ky'omukolo guno. Tubadde tulaga bannamawokota ttiimu yaabwe era bannamawokota mbeebaza yonna gye muvudde, abavudde e Kampala, abavudde e Masaka, abavudde mu magombolola gaffe mbeebaza. Okulaba nga ffenna twogezza eddoboozi limu nga tetweyawuddeemu mu madiini, mu bibiina nange we NUP ebyo leero olwaleero sibyogeddeko. Tubadde ku nsonga emu yakulaba nga tutwala ekikopo. Bakubiriza okuba n'empisa ennungi bape Ssaabasajja Kabaka z'ayagala. Oluvannyuma lw'omukolo ttiimu y'essaza Mawokota ezannya omupiira ogw'okwegezaamu ogw'omukwano ne ttiimu ya Vipers SC era nga guwedde teryalabye mu katimba ka munne.